Mami, Yeah, how are you? me? Mm. I'm very okay. Omukyala essaawa zino okubanga oli bweru onoonya kawogo. Nkugambye Mm. tulina okukola paka. I know. Omusayi gubaawo ng'okola. Okay. Yeah. Kulikayo ku stage. Tuddeyo. Abantu babadde bamanyi munne ogenda bakuba lukoba ku lukoba live. Ino club. Vibe yaabwe bayeeyo. Nze ngenda na vibe eriwo. Naye wano ndowooza era vibe yaabwe nga bw'okiraba kyekyo. It's an indoor. It's a club feel. Yeah, appearance mainly. Okay. Yeah. Spice ogenda ku celebrating 10 years. 10 years of Spice Diana. Yeah. And now, what does this like kiwulikika kitya okuba bune Spice Diana 10 years omuntu agamba is it worth it like celebrate like you Spice Diana you celebrating 10 years. Is it worth it? Can you really ask that? Wabanga mwana wali koyimba mwana alina omwaka gumu. Kumanye emyaka 10 ng'omwana ali myaka 10. Oba omutuma ku dduuka aba akola emirimu mukola na mwenna kitegeeza gye myaka giba mingi nnyo. Era it is worth everything of celebrating ibwa ate mu industry eyaffe ezibu ennyo si kyangu bango ojja biba bikaluba ate nga abantu babalowooza ogenda yimbayo kamu obule bangi babulidde kulimba olusooka ku mwaka ogumu ba mu myezi naye emyaka 10 kwegamba kyanjawulo nnyo era ndi very grateful. Okay. Yeah. Obadde ku stage olina statement gy'okoze ogambe 10th January lwaliwo eyavayo n'azuganya deeti yaffe kikyobadde otegeeza clarifying ensonga eyo bulungi. Badde mbiraba ku social media natekayo deeti ya 10th ndozanga 2 months ago otandika okulanga naye embeera yaffe nga bomanyi ye Uganda ebibeera by'omwayagala I don't know simanyi lwaki abantu balowooza ekintu ekikola nnyo naye sijja nnyo kigenda wala just nti ekyembi nti kati eyataddeko show ate mami wange muwa respect wennyini kugamba kale mwagala nnyo nti nandyagadde obeera ne ku show ye nemulaba nga performinga ate nandyagadde nange omuinvitinga ku yange naye kyannaku nti mubaamu eyo embeera ey'okwagala abantu balwanagane kale because bw'obimanya ogenda olaba nga omuntu aba akikoze akigenderedde era bakolaganye nabo okutegeka oba ye ng'omuntu kubanga nga ye mami namukubira nako essimu nemugamba mami kiriwo ekitibwa ekiti 2 months ago nateekayo deksi zange nasasula dde ebifo byonna taddemu ssente nnyingi bakubisiza posters tukoze tutya nangamba yali tamanyi event eyange gamba okay naye oba tolina bagenda wala tulabe engeri gye tuwunyigirizaamu kitegeera ate 10 years kunze nakola 10 nga kyekigendererwa kinyangwira nti bikwatagana 10 years of Spice Diana nga 10 January nebimunyonyola byonna mami Kathy naye nangamba kale genda kuddayo kusheekwa gyali ategeza atadde afune venue empya kwa yangamba ite nakuteekateeka bingi nange ebyensi byaffe nga bobimanyi naye nze siri in for any brutalo yadde era nga bozola bakola ebintu byange kyakuteekako embeera naye n'osirika noga okay I believe fani wange naye si kirungi if we keep doing this kind of thing most ku bantu nga tuli bawamu twesanga tweyagala etuze mami Kathy muwala we fani wange nnyo kubanga mwana muto ngankubira n'essimu nanga muwala wange ayagala kubuuzaako birthday ye n'omuyimbira kayibaka birthday so kinnuma nnyo okubeera nga ye muntu y'omu ateekawo embeera bwetyo n'omukubira ng'omuntu n'omugamba mami bwekiti tukoze tutya and then naye byebyo nze ngenda sigala nga ngenda ne kumaaso n'enteekateeka zange nga 10 January kubanga tekina wekinkoseza nze faani wange manyi faani wange kubanga lyonna ate emyaka 10 egya Spice it is something ekiri special kyesagala dde kiyingiremu embeera yonna ey'okubanga erimu oba distraction so bwe tutunuulira Catherine abadde mu industry for so long Spice oli muto ku mami Kathy that's why mwana ekitiibwa kya mami I don't you think nti gwenga oli mukyala naye mukyala gwenga gwe tolina mbeera gy'olabawo okugamba nti oba alina engeri gyakudisrespectinzemu ng'omwana suubira nti it's that naye just tulinamu
kale nga bwe ngamenti olumu basokwera nga abantu oba bateeseteese nabo event you know because abantu balina endowooza mbu olina kuridingira ku muntu mulala mubeerewo okusikangana mbu abantu bafike bajje nsinze sikiriza mu eyo mbeera ate sisuubira nti alina kye namukola oba nti tampala kati ampala ne kooki baze mwala ne kooki naye wabanga kale alabya vidiyo eno amanye nti yenna kale gwakolagane mu nsonga eyo ali mukosa nsobi kubanga nze siina nnyo kale maanyi gali awo nti no nina kinyiza omukosaako but it's wrong because people make you fight omuntu n'akukyawa mu bitaliimu ate nga it's matter of understanding singa mbadde sasasula venues zonna ne extras amazima ga Katonda mukulu yali sobola okukyusa event naye kuba nti 2 months ago wenaterayo event kitegeeza bingi ebeera bikoleddwa obeera okoze bingi venue almost twagisasulako half the money a percentage esigaddeyo yeetono and they can't refund the money kitegeera so ate nga eyo venue nga bakolaga muogo omwezi tebalinayo any space so nekimbeera kale kizibu naye nze nandibadde nsobola ogijjayo for the respect kubanga ngaze omuntu sikiriza mu kintu kyagamba mwina sikagana mukwana muntu bono akutekeko show mubirabye era omwajja kufiirwa omala akoleki afune so tulowooza mu buli omu alina faani we naye amazima gennyini nze nandyagadde tula mu show ya Catherine amazima nenyumirwa netwala mami wange kubanga twakola nnyimba ze tuwuliriza nandyagadde tula mu show ye nenyumirwa ezo nnyimba enkadde kitegeera kugamba even her performance enyumira ng'omuntu kati it's a loss for both of us kasobola kuattendinga event yange nange sobola kuattendinga event ye ate nga it's a win-win for both naye nga bwe ngambye nti si lutalo era buli omu wadde mukola kyayagala. This is not the first time okubanga kino kibeerawo bizze bibeerawo abayimbi beeteekako naye ozobiraba what happens golowooza bino bireka music industry atlanti tebirina we bijjongerako tebirina bigamba it's not right ennaku nnyingi mu mwaka we have so many days in the year kuva mu January mpaka December lwaki oba oyiikiriza munno osobola oteekayo after buli omu n'akola buli omu n'afunamu because this is something we normally do kati nakoma okola concert it's been now almost 2 years kaba myaka 2 kati munno okubanga alinze emyaka 2 gyonna addemu akola event tojja n'okeera bukezi n'ogamba nti omuteekeko event ng'ate okimanyi ogamba si kirungi otutwala mu Serena right Spicy oyina fan base nene abantu ako si katono Spicy teweesedde teri kitono teri kinene mpaka ng'omaze kiyingiramu omanyi obustop kirimu oba it's a VIP show it's basically it's a show kyoyina okumanya it's a celebration ate tegenda koma ku Serena ngenda beera bitundu ebinjawulo ngenda kweyongerayo ngenda Mukono ngenda Masaka ne mu Kampala njasigala nga mwendi sikitegeeza buli faani wange era agenda kufuna nga bw'ayagala nga bw'azzaafuna so ekifo si kitono naye okyusaamu beside that tulina bo video bwe twalabyeko emabegako awo obw'omukyala amanyiddwa nga Gloria oyinza muwawita advice ng'omuyimbi ate nga mukyala munno ate nga muyimbi munno video wagirabyeko yo oba tonagirabako kyabadde kiti like which advice can you give? I don't know nsinzira ku kibanga ekisooka birimu ebintu bibiri eyinza obanga yateereddwa nga tamanyi obanga ng'amanyi kati simanyi otandikirawo kwa muntu advice but mu byonna mu bufunze obwerere bw'omukyala tebulina kuba outside tebulina yenna abakikoze banaye nga tebisana discussion kale kubange because it's not good mukwati wake ennaku ekiri kiba kibi so of course mukwati wake ennaku nesimanye bayeekwati wake ennaku okitegeera ku mulembe guno bintu bizibu bw'oli eno omuntu omunakuwalirako yesanyulye tino okitegeera kati naye nze kyemmanyi nti omukyala akatiibwa twambala tukola be twagala no exposingako no spicingamuko naye notasussa nnyo because ekitiibwa at the end of the day bino ebintu bisigala ku mitimbagano tugenda kuzaala abaana abazadde emyaka gigenda kuyitawo tukaddiwe bannange naye kyo kibi nze sana nakirowoozako ekirowoozako n'omutwe gunnuma kubuulira oba tuve ku bintu by'omukwano kuba munne ebiseera ebisinga abantu betubeera nabo mu mukwano oba osanga oba oliawo just tumanye bye tulina okukola ne bitalina kukola
akamne love nsibu yo tumaya chenza kukozesa nange ndi muntu saganya kwe flat ni malaika naye bana kama risasire kale bagano je kitutwala kibinyo kale obubaka bw'obusembayo tumalirize anything obubaka obusembayo pozi okowola abafaani bange nga 10 January iteekateeka zikyagendera ddala mu maaso nga bwe zaatandika tugenda ba celebrating 10 years of Spice Diana. It's been a journey bannange lugendo lubadde luwanvu emyaka 10 egyo bagikuweemu gitambuza si kyangu asisi tugenda ku celebrating 10 years of Spice Diana omwaka ogujja inshallah tusuubireyo results endala ng'omukyala yenna abeerako n'omuntu yenna ti ebintu by'okuzaala Spice mama we yajja n'atubuulira ng'agenda okuzaala ekyo kyo kya butonde ky'abakyala kirina obbaawo oba mukama it's a blessing tuli wano product of our mothers Spice emyaka gigenda ejani agawa mukwano gye wagituma nekyali kibebi kyali kibebi ndeka nebu kimu kirina akaseera kakyo for now tufokasinge ku 10 years of Spice okutwaliza wamu akaseera akako tekannatuuka nze nasimanyi kubanga ne 10 years nali simanyi nti enaatuuka kati ino tugituuseeko kitegeeza bwe kimu tujja kituukako mu kadde kakyo kale bamukakkana tofaayo tujja sawa kale thank you you're welcome Just say visit. Asagala kuseka.